basoka emirembe ja baseka bakaba soka sidika wabulantenda kuno mutali ye ja kulembera bachali mwe biruji tenda kuno mutali ye ja tetekanya ne kitu obusiji tenda kuno mutali asma sose kera gera nyane manya kitu tenda kuno mutali kero kuno asma tenda kuno mutali otyo abalunja abali ku Bukedde TV mbaniriza nnyo era nembebaza emirimu gye mutuusaako engalo eno ye Bukedde TV programu kitiibwa kya Buganda. Munzikirize ntwala omukisa guno okubanga nsaasira abafiiriddwako abammwe ate mmwe abagonvu era abakosefukosefu nsaba Mukama Katonda abeerenga abasaasira mubeerenga musuuka. Mu bano mwe muli ne maama wange omulungi omuzaana Hajati Mariam Namukasa nti nsaba Allah abeerenga akusuusa ebibadde ebikuluma. Programu kitiibwa kya Buganda. Omwezi tuli mu gwa Museenene, omwezi gwa 11 era guno omwezi tugumanye bulungi nnyo nti obwakabaka bwa Buganda bwaguwaayo okulaba nti bajjukira obulamu bwa Ssekabaka Muteesa II. Ssekabaka Muteesa II yaani ebyafaayo bye bingi nnyo bye yakolera Obuganda. Weewaawo ne bassekabaka abalala bakolera Obuganda naye ono tumutwala nti wa nsonga nnyo. Yaani tukimanyi bulungi nnyo nti ono yazaala Ronald Muwenda Mutebi II. Atudde kuna mulondo unako olwaleero byakola byali bingi nnyo mwe mwali okumuwangangusibwa n'atwalibwa e Bungereza n'ebintu ebirala bingi nnyo era nkugamba nti tugenda kuba tubikuwaako kimu ku kimu kimu ku kimu mu pulogulamu kitiibwa kya Buganda ne mu pulogulamu zaffe endala ziri ku Bukedde TV. Ye lwaki nkulwisaayo nga benakufunidde abamanyi ku byafaayo bya Ssekabaka Muteesa mbalina nga bulijjo nze Junisadati okutuusa ku pulogulamu eno nkusaba tuolokalire byonna mbeere nga mbikutuusaako. Edward Lwangula Walukembe Muteesa II yasooka okubeera pulezidenti wa Uganda amangu ddala ng'eggwanga livudde mu mikono gy'abafuzi b'amatwale oba be tuyita Abangereza. Yazaalibwa nnyina Irene Drusilla Namaganda ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa Museenene oba guyite November mu mwaka gwa 1924 mu maka g'omugenzi Sir Albert Koko e Makindye wano mu Kampala. Ssekabaka Muteesa II ye mwana ow'okutaano owa Ssekabaka Dawudi II eyalamula Obuganda wakati w'omwaka gwa 1897 n'1939. Obulamu bwa Muteesa oyinza okugamba nti bwewunyisa anti bwonna butambulira mu mwezi gwa Museenene oba guyita omwezi ogwa 11. Okugeza yazaalibwa mu mwezi gwa Museenene yatuuzibwa ku Nnamulondo mwezi gwa Museenene ng'ennaku z'omwezi 26 omwaka 1939 yawasa mu mwezi gwa Museenene. Kitaawe yafa mu mwezi gwa Museenene ng'ennaku z'omwezi 22 omwaka gwa 1939. Mukadde wange assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu osibyo tata tata bulungi tata webale kuweleza abeka balungi nsabo mbulize kwa kutwa ku Bukedde TV abatulaba mwana bana kasukine kira muso ekye mirembe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsabo tubulye ku manyago ne byokola amanyagange Zahaji Abdul Rahmani Senkumba Kwambu Namusu era omusikale wa Ssekabaka Muteesa II. Tata nzaala ye mwalimu Sirimaani Mulumba yali Namusu era nga mwanjuzi wa Ssekabaka Muteesa II. Ndi musajja Muganda neddira musu akabiro kayozi. Nsanyuse nnyo okubeera pulogulaamu eno ekitiibwa kya Buganda. Wow, naffe tuli basanyufu nnyo kubanga omuntu bw'olanya tukutegeera obuvu obwo n'obuddo bwo era bagenda okuwuliriza ebigambo by'obugenda otutubuulira kabakasa nti weewaawo oli muntu mutuufu. Nga bwe nkugambye nti guno omwezi ng'Obuganda bwaguwaayo kubanga bajjukira obulamu bwa Ssekabaka Muteesa bye yakolera Obuganda yasomera wa n'ebirala ebiringa ebyo tugenda okumanya olunaku olwaleero. Ssekabaka Muteesa yaani? Ssekabaka Muteesa ye mwana wa Ssekabaka Dawudi Chwa, muzzukulu wa Mwanga, muzzukulu wa Muteesa, muzzukulu wa Ssuuna. Ssekabaka Muteesa yali kabaka wa Buganda
abaganda gwe bayagala ennyo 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 ennyo. Ssekabaka Muteesa yali musajja mulungi ng'alumirwa abantu n'abatali baganda kubanga ekyokulabirako kye nsobola okuwa bwe kuba nti bwe yalondebwa okubeera pulezidenti wa Uganda omusaala gwe yaguwaayo gugende kuyamba abakaramojja abaali bali mu mbeera embi era yakikola okutuusa mu 1966 obwete bwe yaleeta ebizibu wano gwange. Aha, obadde oyogera ku mannyago n'oyogera Nnamusu kitiibwa linnya lyo obadde otegeeza ki? Nnamusu mulimu. Aha. Era ab'omusu abatuuma erinnya Nnamusu oba Ssemusu bakola nsobi. Nnamusu gwali mulimu oba guli mulimu ogukolebwa mu lubiri gwatandikibwawo jjajjange enkalubo Ssebugwawe Bunono ku Ssekabaka Ndawula Kabaka w'e 19 nga omwami oyo jjajjange enkalubo Ssebugwawo ye yaleeta ekigambo Nnamusu ng'aleeta obuyonjo mu lubiri kakati olw'okuba yali wa musu ne tuweebwa omulimu ogwo ku ssaawa eno ogulabanga ogwo ekyokunyooma ne olukyali kya bbeeyi nnyo okubeera ne Kabaka emmanju ffe ne tuweebwa omulimu gw'okubeera ne Kabaka emmanju nga ffe tubeera naye ffe tumulabirira ffe tumukolako obuyonjo bwonna bwonna era bangi abaava mu mulimu ogwo ate ne balya obwami ekyokulabirako yejjange Katikkiro Mukasa Nsimbe. Katikkiro Mukasa Nsimbe yasooka kubeera Nnamusu ng'alabirira Kabaka gy'agenda okweyamba okulaba Kabaka by'agenda okwambala okulya okukola biki nga ya mukuuma emmanju yava mu bwannamusu n'afuuka Kawuuta n'ava mu bwakawuuta n'afuuka Pookino w'okukibuga n'ava ku bwapookino w'okukibuga n'afuuka Pookino w'ebuddu naye ng'avudde mu bwannamusu eyo gye yava ate ne bamugonomolako obwa Katikkiro era n'asigaza obwa Pookino ate nga ye Katikkiro mu bakatikkiro ba Buganda bonna Katikkiro kyejjange oyo ye Katikkiro yekka eyali Katikkiro ng'ate wasaza era n'aweebwa ekitiibwa ekya Kalyabugatte n'abeera Katikkiro Kalyabugatte. Okay, obadde otunyonnyola erinnya lya Nnamusu gye liva buyonjo era kati mwabakola omulimu ogwo n'okusonako olwaleero tuddeyo wali eri ku bulamu bwa Ssekabaka Muteesa II by'omujjukirako ku mbadde nkusaba n'abali ku Bukedde TV byonna by'omujjukirako okutuuka lwe yakisa omukono obitubuulire. Benzijjukira ku Muteesa okusooka yali musajja mulungi nnyo kando yamwambaza ekifaananyi kirungi nnyo omanyi endabika y'omuntu oluusi ebeera kungulu kwokka naye Muteesa endabika yo ey'okungulu ne munda bwe yali kubanga nze ebbanga linamala mu lubiri saalaba ku Muteesa ng'agoba omu ku bakozi abaali mu lubiri abantu bonna yabeeranga nabo ng'anyumya nabo ng'abatwala mu ngeri ye buli omu ng'amutwala mu ngeri ye mu kiraasi gy'alimu kubanga mwalimu abantu abaali abawansi nga mulimu ffe abandi abaana abato kubanga nze nayingira mu lubiri nga nyina emyaka 13 era ne bazaala omulangira Mutebi nga nze nyina emyaka 13 nendera omulangira Mutebi naye abato yabayisanga nga abato n'abaana abaavu abasajja abaavu abali mu lubiri ng'abagazi abakubi b'engoma nabo nga abayisa mu ngeri yaabwe n'abaami be ng'abamagombolola abajjanga okukiika abaamasaza baganda be banyina abantu ab'ebitiibwa bajjanga mu lubiri kugamba nga musajja mwangu eri abantu owulira era obwangu obwo nze kyenneewuunya kwegamba oba bwe bwatuleetera obuzibu kubanga yakwana nnyo emikwano egy'amawanga gonna bakabaka banne yali ng'abaagala nnyo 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 naddala Kabaka w'Ettooro Kabaka wa Nkole Kyabazinga owa Bunyoro ono ye nga tajja nnyo naye bali abasigadde ng'abeera nabo nnyo mukwano gw'ekitalo n'abaami be abaana be
Mutesa yayagala nnyo abaana be. Naye ng'era omuzadde bw'omumanyi, abaana bonna abaabaagala. Naye ffe tulina kye twalaba, naddala nze. Nnina kye nalaba, Mutesa yayagala nnyo abaana basatu. Omumbejja Nassolo. Omumbejja Kagere. Omulangira Mutebi. Naye bwe nagenda nkula, era niko okukivuunula lwaki abantu abo yabaagala nnyo. Nassolo yamwagala nnyo olw'okuba yaliko obulemu. Bambi ng'amusaasira mukazi wattu engeri gy'atambulamu, ng'olaba Mutesa amutunuulira nga yenna omulaba nti amusaasira. Naye ndaba ng'ayagala nnyo Omumbejja Kagere. Oyo kye navuunula, Kagere yafaanana Mutesa okuva obuto paka kati. Ng'ate abaana abamu bamanyi okufaanana bakadde baabwe. Nabo bafaanana mu buto bw'agenda akula n'amwebengulako. Naye naali na Omumbejja Kagere yamufaanana okuva obuto paka ne kusaawa eno. Ne nzivuunula ekigambo ky'Omulangira Mutebi. Naye ndabanga Mutesa ono okwagala ennyo Mutebi yamanyirawo nti yajja okudda mu bigere bye. Era Omulangira Mutebi yalinga asula muteeko be enkadde. Mutesa mwasula. Katusoka tugendako ku mulango ba bakama baffe tukole ku sente zino nazire ate n'oluvannyuma tukomewo kukyali mu programu ekitiibwa kya Buganda.